Okay, ensonga z'omukyala Nabila Nagai Ssempala zikyagenda maaso n'okuba nga zitoba. Ono nabagamba yali akuwadde bannaffe banne obufulaga. Kateeberezaamu singa yali awangudde obwa loodimeya kati singa kiri kitya kwembase. Singa kitokota sikisaanikire yadde n'akatono. Munango omukyala ono amanyikiddwa nga Nabila Nagai Ssempala wetwogerera yatadedde omusango mu kkooti ey'emakindye ng'omusango ono gwakwasiddwa omulamuzi Tukunda ne Patience Lona ng'avunaana bba Isaac Ssempala. Okusinziira ku musango guno gwe yabadde kkooti Nabila gw'ayagala kkooti evunaane bba agamba nti bba amaze emyaka yava mu Kampala emyaka 2013 ebbanga lyonna limaze mbutaliwo wano Kampala lwe yakomojjola yabalamu wano yatuukira mu njiya basanga mbasatu Nabila ye n'omukozi ye Nabila nga omuntu omukozi ne Imbo gwayita omugenyi newankubadde Ssempala agamba nti Imbo si mugenyi yapangisa wingi emu ku maka gaabwe. Okusinziira ku Nabila agamba nti omukulu bwe yadda Imbo yakozesa eryanyi okuyingira mu maka gaabwe agali ebiziga e Katuuso n'abakkanako n'abakubaakuba bw'amala okubaakubaakuba kyabakosa nnyo era nekibayisawo bi nekimwaliza okugenda ku poliisi yekabalagana yakasomeza 27 Februari 2021 aloope omukulu ono era ku musango ono yagasseeko nti omukulu ono bbaawe yamukuba empi yamukubira mu maaso g'abawagizi ng'anoonya obululu mbwere kimu kukyamwaliriza okuswala kyamuswaza mu maaso g'abantu gamu PMP at the same time n'okuba nga teyasobola kuwenja kalulu. Kino nno kyamazeemu nnyo amaanyi bannaffe aba famire eyo okulira Tiffu Ssebaggala ng'ono muganda wa Isaac Ssempala eno famire y'abanna Santeke Mugimanyi eyabadde ageza kuba yatugambye nti babadde bali muntu esiganya okulabika nti basolovinga ensonga z'abaganda bana babiri ezimaze ebbanga tebakolagana bulungi nkolagana teriiwo. Naye kyabamazeeko pulaani okuwulira nti ate omukyala omusango yagwabe mu kkooti. Okusa ku Ssempala yeewozaako yagamba nti Nabila alimba. Agamba nti bamaze ebbanga ali bweru naye ng'abiwulira nti Nabila yasalawo okugwa omulavu n'omukulu Dr. Venetius bali amuleeba. Era Ssempala agamba nti bamugamba nti yeewola ssente za bali amuleeba alimba tebazibawulangako. Nti okuva Nabila lwe yagwa omulavu ne Venetius bali amuleeba yasalawo beekobaani baagala kuwamba amaka ge ge yazimba mu ntujozi amaka manene nnyo. Nabila mbo yagalaga kuwasa Venetius bali amuleeba mbo era bakola ye Ssempala agamba nti bali amuleeba agamba nti ababanja obukadde 8 yaboola ebinamu 5 n'ebina mbo Nabila asalako milioni 5 Ssempala kyawakanya kyagamba nti yakimanyako yalina katono yeewuunya engeri bali amuleeba gye yaboola obukadde 8 ye ng'omuntu nannyini maka gano nga takikola ki takimanyi owekitegeera kati yeebuuza Nabila agaba atya maka gaabwe ku bukadde 8 nga tamugambyeko ekibuuzo kyewuunyisa byonna njala kibabuuze. Gwe na joli mbo ino mwagalwa wa babba wa mchalawo. Osoro kwe ula sente. No singa makaga menga bao wa mkazo to mugambi. Ntiweweze. Nabila nzato kwe ula sente milioni unano kufewa wali ya mreba. Na atagamba kwa kumuami ai Ssempala ya zimbe nyube ino. Nti muna ito uzo bukadi unana hau kamzo. Yeba da mreba agamba ya wala sente azagala. Ssempala agamba tineda chintu chomu kwa noche chisibie. Omchao na akawero. Era abadde nga akyankalanya obulamu bwabwe Dr. Venetius yagamba nti mwetegefu nnyo okufaafagana ne bali amuleeba tajja kumegga ate n'okuluma alume. Yagamba nti omukwano gwe guwunziza Nabila okutuuka okukwata emaali yaabwe ateekwa okuba ng'agigabula. Bakkanya 2013 mbu agenda abeere e Canada alabirira abaana. Newankubadde Nabila amulumiriza mutabaddeho naye n'omukulu agamba nti abadde nga akyala n'ajja ewakana alaba ku famire n'omukyala Nabila n'alinnya n'agenda e Canada n'abeerayoko ne baba nga bakuzaakuza abaana. Ndichambazeko plan singa tekwabadde kuziika kwa muganda wabo omugenzi kati na Ssempala Ssebaggala teyanditegedde nti nyumba erugenda yamaze kudda n'okuziika nuyategedde bino byonna nti amaka tebakyaga mukkiriza. Ezimu ku nsonga gundi zaasaba kkooti Nabila yagala Ssempala bamugobe mu maka Ssebo ge yeezimbira bagamugobemu nti abenga alakyagali mu paka mu epe eyo omusango gunasooka kwagulizibwa. Okusinziira ku kkooti basabye omukulu Isaac Ssempala atekemu okwewolereza kwe ku nsonga zino. So tujagenda maaso tuzuulize naye ng'ebintu si byangu. Omusajja ne bwe yayimba akayimba akagamba nti abayumba mugala bakunyirira kungulu naye ebiri munatembimanyi baali batuufu nnyo bye bali bategeeza kati omukyala ng'ono Nabila wali batamusuubira kubeera mu mivuyo nga gino naye Ssebo buwulira emiwunyo gye balimu otyamu n'ogamba nti ezisi nnyangu. Okitegedde nze wasoma nwe bwe balinnyo kubanga mutugoberi.